Buonanotte. Yes, Extreme Sports TV is Ahmed Wahab. Alunako lwalero tuli ne striker. Forward wa timu ya Vipers, omkulu gwe bayita Kenneth Chimera. Tugenda kubatambula mpola mpola a day life of Kenneth Chimera. Tulage butia bwatambuza olunaku lwe okuva ku makya lwazuukuka mpaka ateri gye buzibira. Omanyi abasambi ba kapiira balina bingi bye bakola. Bwazuukuka n'agenda n'akola byakoze n'atraininga n'ava ku kazowe najja n'awumulamu afunye ekyemisana. Ekawungeza oluusi agenzeeko kazowe ate ekiro kasita bumala okukwata enzikiza bwe buti n'omusanga ng'alina gy'agirira bw'ati. Ebyo tebibeera birungi naye ekirungi Kenneth tumulina olwaleero ajja kubeera nga atutwala mpola mpola atubuulira engeri gy'asobola okubeera nga amalamu olunaku lwe bwe lubeera nga lunaku lwakukola oba nga lwakuwummula. Tuli naye olwaleero era mu kaseera kano njagala kubeera nga muyita je abenga kubuuzaako gwe omulabe wa Extreme Sports TV ate oluvannyuma tubenga tutandika mpola mpola interview ey'olunaku olwaleero. Ssebo Kenneth, abalabi ba Extreme Sports TV sooka obenga obabuuzaako ate n'okubeeyanjulira mu bujjuvu. Ssebo, neeyanza ssebo okumpa omukisa guno okukyazaawo ku TV eno n'abatulaba tubeeyanza okubeerako. Amannya gange bampita Kimera Kenneth. Kale omukulu ababuuzizzaako mumwewuliriddeko amannya geego sigenda kubeera nga ngaddamu mpozzi twagala okuyozaayoza okuba nti wakaseke walinga move okugenda ku ttiimu ya Vipers sizoni tonnaba na kusambayo omupiira gwonna guli competitive ogwa Super 8 tugubala. Mpozzi era n'omulabi wattu wano we tutudde yennyumba Kenneth Chimera gy'agezaako okubeera ng'azimba eriye ne famire ye kuba ye tannafuna famire eriye nga ye naye famire gy'alina ye mukadde baganda be yennyumba gy'agezaako okubeera ng'azimba muvubuka muto naye ekintu eky'okuzimba ekyo abaganda bagamba akeezimbira tekaba kato. Rasta yansimba okubeera ng'amanyi engeri ezo naye ndowooza lutuufu mu butuufu bwalo. Kale Kenneth, olunaku lwo lubeera lutya okuva lw'ozuukuka mpaka ekawungeezi eri biki by'okola mu lunaku omulabi waffe bye yalyetaaza okubeera nga amanyi olunaku olutambuza otya ng'omuntu? Olunaku ndeera nga obimanyi abasambi b'omupiira olunaku we lutya obaako ne pulogulaamu gy'oba wategese nti olunaku we lutya tugeze kati nga leero ku makya nogaa kati ngenda ku training obaana wategese program nogenda mu jiimu obaana waliwo program eya ttiimu nina ozikwasaganya zonna. Ozuuka ssaawa mmeka? Wemba nayo training ku makya zuuka ssaawa 12 ne neetegeka nemba nti ssaawa obeere mu kitundu enatandika ogenda ku training lwe ssaawa nga nnya. Training ng'ewedde tugambe nti ozuukusaawa 12 ssaawa emu ogenze ku training training etandise ssaawa 2 mpaka ssaawa 4:15. Yes, sir. After training ki kyozzaako awo? Na training ewedde just kyenzaako nti mbeerako ewaka eyo ne nkiringa nga obimanyi n'owummula. Naye era training ogimala olina okuddayo olweggulo kuba tusobola kutraininga mulundi gumu n'otraininga olweggulo then era n'okomawo ewaka n'obaako byokwasaganya ebirala. Kitegeeza nti osula eno ogayaaza n'okeera ku makya n'ogenda ekitende kati nti engeri gye watransferinze okuba nti ova mu Wakiso ogenze ku Vipers osula gayaaza gy'okeera okubeera ng'ova ng'ogenda kitende? Just ne gayaaza nzijjayo okwo tugeze na tulinamu ofu gye batuwadde kati nga we twamaze geemu eno ya Super 8 ne batuwamu ennaku 3 ne tuwummulamu kajeni kwe kujjako eno ewaka naye nambeera eri kitende. Breakfast yo ogifuna budde ki? Lunch ogifuna budde ki? Supper ogifuna budde ki? Oba kale ofuna meals mmeka olunaku?
breakfast nanti kati oba okoze program tugeze ogenda ku training era olina okufuna kyosooka okuteeka mu lubuto then n'ogenda ku training wookomawo era oba mu budde bwa kyamisana n'ofuna ekyemisana then n'ofunakawo byokola then olweggulo n'oddayo ku training. Okay. Ekyeggulo kirya ssaawa mwaka? Ssaawa nga emu. Wekutuukira ku ttaano obeera tofa. Ate era wasabye omupiira otumanye oba omu yaana ekigaati mu nnyumba. Kubanga nze sobola kulya ssaawa emu kyaggulo. Ate n'ekibanga kyaggulo bwe ndya ssaawa emu era mba nkimanyi nga ku ndya ttaano awo nzina okubaako kye ngattako ekirala. Bwe lubeera ng'olunaku si lwa training tugeze oli off nga kati w'obadde nti olinamu ennaku zo ssatu nnamba zakuwummulamu olunaku olutambuza otya nga tolinayo okugamba nti ne training nina kino otandika otya mpaka era n'obalako otya olunaku just tayinza okugamba nti olunaku tugeze nti eri training bisa ebisinga mbeera eno ewa maama embeera kawa ewa maama then olutuuka obudde neŋŋenda era ne nzowamu nze nkanzi personal training then n'okanzirayo ewaka okuba ebicuba se mukubi wa bicuba kitegeeza nti ennaku nezooli off still osigala nga okolamu ko personal training okukizimba omubiri nga guli mu shape. Kale ndowooza nti omulabi wa Extreme Sports TV osobodde okubeera ng'ofuna ekifaananyi ekituufu butya Kenneth Kimera wagenda maaso n'okubeera ng'aspendinga olunaku lwe akugambye nti azuuka ssaawa 12 that is owaba nga waliyo training neyeetegeka okubanga agenda okuzowa then n'avaayo n'awummulamu n'afuna lunch yekawungeeza ate era n'addayo n'azowa then n'avaayo n'asobola okubeera nga awummula mpola mpola so bwe lutyo bw'agenda mu maaso n'okubeera nga alutambuza. Kenneth, olunaku nga waliyo match tulaba nti ttiimu erina engeri gye yeetegekamu twogera ku kiri collective mwenna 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 nga amasanyu naye gwe ng'omuntu nga mulina match ku lunaku olunakuetegekera otya individual tugeze na tulinayo game bino ebintu ebimu byolina okwesalako kusobola okubeera namudu zonna ziri ku game ka tugeze tulinayo game oba yankya segeza olina owummula obulungi olina okufuna ebyokunywa mu budde ebyokulya mu budde kati nga ffe kirabu yaffe baipepa tulina game tugeze yankya tubeera mu kampu kikuyamba okwekuuma obulungi ate oba kikola ki kikusumbuwa n'essimu ogyeggyako essimu era wabaawo obudde bwewanuka kati oba ssaawa bbiri nina essimu okuba nandikoze eki ngivuddeko kusobola owummula obulungi kale kaakati eyo nga tuvuddeyo njagala tube nga tunuulira move nga kuba katega kyali mawulire known phenomenon nti wavudde ku ttiimu ya Wakiso n'ogenda ku ttiimu ya Vipers. Wakiso tulaba nti of course first love ttiimu obeera ogyagala nnyo yeefuleese waggulu olinayo abantu bangi mikwano gy'okuviira ddala mu ba administrators mpaka kukkirira mu basambi banno n'abantu abalala bonna abali associated ne ttiimu n'abawagizi kyakukaluubiriza okusalawo okuva ku Wakiso okubeera ng'ogenda ku ttiimu ya Vipers oba kasita diiru yakino kyaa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 
jukira nali nkyalina contract ne kirabu naye opportunity we yajja manager Musa n'ajikiriza na nina otambula mugenda wali kuba buli omu ayagaliza omwana we ekisinga nanzikiriza kwekwegata ku Vipers. Abawagizi wabasiibula abawagizi nabasiibula abawagizi nabasiibula Life ku Vipers akabanga akatono kewakamala n'abazanyi banno matendesi ne environment yona yona okutwaliza ewamu ku timu ya Vipers ogisanze otya? Era nga omanyi na wakegata ku timu
embeera bakwaniriza bulungi n'embeera esooka n'ekunyigamuku sega ng'omanyi ebyakapiira ne buli woyongera nobeera n'abasambi banno bakooki otuuka n'omanyiira kati namanyiira embeera tewali buzibu era tumala tweyiningi tulinga famire kati otuuka n'okwatagana nabo training eri egyo eya Vipers ne yawakisa obeera ng'ogezezaako ziwereetinga zirina engeri gye zaawukanamu oba gye zifaanaganamu kubanga zombi ttiimu za Super League. Training ya Wakiso kuba kooki ayale yaliyo ne bakooki abalala training bamanyi ekyokukola era bakooki balungi nnyo kubeera olaba Wakiso Giants season ewedde twale tusamba emipiira olaano omupiira gunyuma ne ku Vipa bakooki balungi nnyo balungi. So obambe musambi mulungi ebbanga lyonna lye nkufolowinze season ewedde wajja n'osobola okubeera ng'oteba goo zaali ndowooza zaali double figures zaawera ekkumi n'okusingawo kye tuyita double figures naye olaba nti ku Vipers okusinziira ku bazannyi abaliwo okusinziira ku level kwe basambira okusinziira abatendesa abaliwo facilities naki tusuubire nti level gy'obaddeko ate egenda kusigala ng'eyambuka bwambusi omuntu agenda kulaba ku Kenneth Kimera ate omulungi ennyo gw'atannaba kubeera ng'alabako kisegeera kati kyogezaako okuŋŋamba nti Wakiso Giants ugeze okubya eggoolo 10 double figures kisegeeza ku Vipers nina okuteekawo embeera kuba Vipers kirabu nnene mu Uganda segeza nina okuteekawo embeera nange kintuma nga sizoni wedde mba nakuba goolo 10 sizoni nina okuba goolo ezisinga ku zenakola ki zenakuba sizoni so ndowooza ba defender ekaseera mweraliikirire kubanga omukulu abagambi agenda kubayisa bubi ebigambo ebyo birabika nga bitukira kubanga juzi mu Super 8 olina gwe wayozezaawo omukulu bamukubyeko ne saba ng'akapiira katabuse naye omanyi okuva ewantu ewamu w'oli okugenda ewantu ewalala wabeerawo ebikusikiriza ng'omuntu byotunuulira nobiconsideringa nogaba lwaki nonekino nekino nekino ono kaveewo kagende wali biki ebiyinza okubeera nga byakusikiriza okuva ku ttiimu ya Wakiso Giants nogamba kangende negate ku ttiimu ya Vipers nayanza okumbuuza ekibuuzo ekyo ebigendererwa bya Wakiso Giants ne Vipers era olaba ebya Vipers binene okusinga ku Wakiso Giants nga kiraabu n'omusambi nti obeera ku Vipers nti Vipers erina ebigendererwa nti sizoni eno twagala kikopo kati ate Wakiso Giants yajja kujja mu sizoni egamba njagala kusigala muki mu liigi kati nange ng'omusambi kimpa amaani nyamba nti kiraabu gye ndimu nnene okukola n'amaani so sizoni eno nga Kimera omuteebi biki ebiyinza okubeera nga byebiruubirirwa byo kugwe ng'omuntu ate ne ku kulaabu okutwaliza ewamu kansooke nga nze omuntu nti ebigendererwa byange sizoni eno byetugenda otandika nti njagala kubeera bakompitita nti bwe nali mu kifo oba kya mukaaga ku bateebe kuno nange njagala nteekerewo ddala embeera kakasa nti bannayuganda nti nange nsobola okukola ki okuteeba omupiira kati nga kiraabu era nga weemanyi nti kiraabu nga Vipers webeze mu liigi ebeze kuwangula kikopo mwagala kuwangula kikopo muzannyi ki gw'osinga okwagala okusamba naye ku Vipers ebbanga ettono liwaakabeerawo ebbanga lye nnaakabeerayo abasambi abasinga mikwano gyange naye olwo abasambi b'ensinga kale okubeera nawo benjigirako balinga abasambi nga basatu kuba Alan Okero, Moses Waiswa ne Nicholas Wadada
Ango wa shiro. Mwana wa ya kumwe na kuzino nasa la kabiri ya linga wa kumi na mnana. Jani. Mwachima na wasambi ya basa tu vosingu kwa gala. Oke, okay, vosingu kwa atagana na mwana dala kusaho. Abasambi awo nkwatagana nawo ku kisaawe ne wabweru we kisaawe nti abasambi awo nina kye mbayigirako kuba sisitimu eno gye tulimu eyakapiira bansingako olina okubaako ky'omuyigirako n'akuwabulamu wano nti kino wekisi ne wekisi ky'okulambeera n'abasajja abo ekibuuzo kirala kye njagala okubuuza omanyi abasambi abamu n'abavubuka emyaka gyaffe kubata ejange n'ejjo tegerese nnyo ebimu ku muvubuka bye yali soose okubanga alowoozaako naddala ng'afunyemu ka akasente akasooka nga kuba okuprosperinga ogenda ku vipers osuubira nti waliwo ka akasente akaliyimbolovu nga kaweraweraku ko n'osalawo n'ogamba kanzimba ennyumba ebiseera ebisinga nange nga sijjeemu tusooka kwagala kuvuga mamotoka kuba nze navuga emotoka nga sinnabana kugula poloti naye gwe okwata sente n'ogamba nti kansooke kuzimba n'otasooka kugula mmotoka lwaki ekyo kyaliwo ekityo ekintu ng'ekyo kiva ku gwe ng'omuntu kuba kati ffe tuzannya omupiira wali n'abagutusookamu b'olabirako nebagamba nti gundi yazannya omupiira n'afuna sente naye talina kyakoze eki kyalagawo oko wadde nti oba ataddewo kino ate eno omupiira budde kuba osobola okutuuka n'enkya tokola ki nga toliiwo n'oba n'oguvuddeko n'oba olina akantu k'okozeewo oko nakasobola okugyamu okukka sente kiba kikuzaamu naawe amaanyi n'ogamba omusajja akuba akapiira alagawo ki kino jasi n'abakubuulira kati nga bazadde baffe oba ofunye sente nasobola okugamba tokola kino kola kino olina manager manager mulina ate financial advisor webali abamu nabakoki bange yakugaa kola kino nekino sente tozoonoona ate naye kenyini nawe ng'omuntu nawe oba okikolaki kuba sente ogazikyakalamu era ziggweo naye kati kiyinza kigenda kuggwawo emotoka osoyigula emotoka ne bagitwala mu lunaku olumu oba ne bagitomerera nekolaki neggwawo bazadde bo bombi webali babadde supportive bati oba support gye bakuwadde ng'okula mu kariya ye eyakapiira okutuuka wootuusa olwaleero babadde instrumental batya mu kugezaako okulaba ng'ofuuka omusambi gw'ofuusa olwaleero kubanga ebiseera ebisinga kati fe wetwasambira nze nyinza okuba nga nkusingako obukulu fe wetwasambira akapiira simanyi obaaliwo abantu abaakubwa ku miggongi ejyange nga eyakapiira genza okukisaawe nga tosaze ebisagazi byange tukinywa mazzi wakatokoze kiba emiggo baatukuba mingi nnyonnyo nyegyakapiira gwe bazadde bakuyambyeko batya okulaba ngaofuuka omusambi gw'ofuusayo just abazadde tesooka okubeebaza maama ne taata mani tekisangika abazadde abamu bagaana taliti z'abaana mupiira ogwagazaaki ono agukubye yafunamu ki sege naye kati gwenga naawe omwana obaako n'ekintu ky'oyagala n'olaga omuzadde nze ni musambi wa mupiira naffe emiggo baagitukubanga itoozeza bintu naye nagwe era lazima olina okgenda kuki ku kisaawe osobola ozzanya omuki omupiira kale ndowooza abazadde mwenna abali eyo just abaana bano mu kifo ky'okubakuba emiggo musapootinge basapootinge okulaba nti buli alina talenti gy'alina muyambeko buyambi okuba nti okutuukiriza kuba abaana abo bonna bonna buli gwolaba alina talenti gy'alina ayinza okuba si ya mupiira ayinza okubeera nga akademiya nga musomi mulungi mu klassi musapootingeawo ayinza okubeera nga muwuzi ayinza okubeera nga ye ayagala kukuba bikonde tomugaana tomulimitinga olwaleero kenneth muvubuka muto naye at least akulaze nti alina structure gyali mu kuzimba olwaleero wano wetutudde ennyumba gyazimba ye ng'omuntu buli kimu kyonna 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 asobodde kubeera nga akijja mu kapiira so embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera nga efaanana kenneth manyi abaana abato bwe babeera nga bakula naddala nga balina ekintu kye bakola
Oli wabera muyimbi agamba nti nze nina omuyimbi ondi kwenda kulomba. Njagala ntwale career path ng'ey'omuyimbi ono. Omukubi w'ebikonde naye abeerako ne ba legend batunuulira n'agamba neegomba. Kenneth Kimera omuto akyali omuzannya jja obuzi. Ye yeegomba muzannyi ki? Ayinza okubeera nga waawano, ayinza okubeera nga weewabweru. Mazanyi kya oba okuze nga weegomba era ne bw'otyatunuulira olwaliro okugezaako okumodolinga career yo around them. Kati abasambi mu Uganda oba ayinza okubeera nga waawano neebweru oyinza okuba nga nawe. Kale nze abasambi be nkuze mpulira oba be neegomba kuba kati nga olya Shabani abaddeyo nakuba ggoolu bamuzeeyi Dani Serunkuuma n'obawulira bakuba eggoolu kati waliwo n'omusambi nze yanjagaza okuba mu maaso awo Robert Ssentongo nalaba ayiti mumpi naye n'amala emyaka esatu. Na top scorer wa Uganda. Yeah. Na buli mwaka ajja nakuba goal, mwaka ajja nakola ki. Kati abasambi abo na wo down ne obeegomba. Okay. Kati olina chance nti ndani muzeeyi olina ye. Era tu. Osobola okumulaba buli lunaku. Era ndani tubeera naye. Era tuyita n'atubuuliramu nti omutebe lwani we nakola oti ne oti. Yeah. Okusobola otteeba goal. Era ndowooza bingi by'ogenda maaso n'okubeera nga tumuyigirako oyo bingi kuba omusajja omupiira agukola ati yaguteeba yaguteeba na golo nazikuba natambula mu nsi ezenjawulo. Okay, ate bweru w'eggwanga yo tolinayo musambi gwetunuulira n'ogamba ono gwesinga okwegomba? Omusambi eri wabweru w'eggwanga Alekeni gwesinga okwegomba. Lwaki Alekeni? Alekeni akuba eggoolo buli wamu. Buli mbeera asooka okuba eggoolo, bolo puleeya, asooka okuba omutwe, wansi ateeberawo. Sizoni z'osambye waggulu oba sizoni gy'osambye waggulu, bwozo oziteeye naye geemu ki gy'okyasinze okujjukira n'ogamba mutuufu geemu eno yonna gikuba sizoni ewedde, gamba nti geemu eno nali muyitirivu era na geemu ki eyasemba okubanga ekuzibuwalira? Gemu ze genzijukira zinga gemu bbiri era ze nafuniramu ne confidence nti nsobola okukola ati nsokuwa omupiira nsobola otteeba. Gemu ya KCC etwali awo ekyabaggu kuba nafuna omukisa nenteeba ttiimu nayo nga wegimanyi KCC ttiimu nnene nenteeba era twagiwangula ne tujja ne tuzanya URA ne bakuba goola ennungi wagiraba ekipu. Kati zezo gemu ze ngamba nti nazanya bulungi. Waliwo gemu sijjukira mwali musamba ttiimu ki naye wafuna furubo n'osooka osala kipa n'osala ne difenda. Sijjukira oba yali ttiimu ki oba yali mumasaza waliwo etwali esi waliwo gwe wateeba wano mu liigi n'osala kipa ne difenda n'oteeba mu mtnet okyayala ng'ali ku benki agamba omwana oyo ajja kunzitoola. Era ndigala ezo eggoolo zange ezo bwe n'otumya goolo zenkuba sizoni ezo ewedde zonna ng'olaba nnungi zonna. Lwaki osooka kunyiriza nnyo? Ekikulu si kyakuteeba butere mupiira. Ekikulu kyakuteeba naye yasiwa osobola okugamba nti kuteeba naye nakuliko bbaaka nate olina osooka omuggyako osobole okukola ki? Osobole okuteeba. So gw'osinga kwagala kuteeba ggoolo eyo ng'eri kiriini bulungi kibaaka azuukaku agire bw'ati ajasi ebambeera ebambeera kuba era osobola otteeba na mulimu ggoolo ne babbaaka namwe bali sinziira mbeera ki ogira egukola ki weguli. So sizoni eno tusuubireyo bwozi nga mmeka singa buli kimu kitambula bulungi olwadde omupiira ogusambi buli kimu nga kitambulidde ddala bulungi nga bw'okibaze. Sizoni eno omuwagizi wa Vipers n'omuwagizi w'omupiira gwa Uganda okutwaliza ewamu asuubireyo ggoolo nga mmeka okuva mu Kenneth Kimera? Nze nga nze omuntu sooka nekkiririzaamu nti ggoolo nsobola ziteeba. Kyemanyi nti sizoni eno eba entambulidde bulungi na Katonda antaddeko omukono gwe nsobola okukuba ggoolo ze nasinga okukuba sizoni ewedde nensingako. Kale muteebi wa ttiimu ya Vipers wali ekitende Kenneth Kimera, sizoni egenda kubeera ng'etandika mujja mulaba mipiira egyaliigi n'ebikopo ebirala byonna Vipers mwegenda okubeera nga yeetaba
ekikope kya Uganda Cup mumulabi mu kikope kya Super 8 ne latest game ebadde Lugoga yagisambye nga basamba Crane Select naye baawangudde eggoolo yabaddemu ku bwereere y'omulenzi gwe bayita Okero Alan abwekityo kyasobodde okubeera nga kitambula. Kenneth, ebigambo ebisembayo eri abawagizi ba Kenneth Kimera, eri abawagizi ba Vipers, eri abawagizi b'omupiira mu ggwanga erya Uganda. Nze ebigambo ebisembayo abawagizi ba Kimera nze tembasuubiza nti sigenda baswaza. Ngena teekamu nnyo amaanyi nsobola okutuuka ku bigendererwa byange. N'abawagizi ba Vipers tembasuubiza nti tugenda kukolera wamu nga ttiimu. Tugenda sobola owangula ebikopo n'ozannya omupiira omulungi. Bagamba abasambi mugira mutuuka ne mufuna mukopo malala ne gabatwala mutuuka ne mufuna ebiba distractinga ebyo bwe wetegese kubyewala oti byasi kiva ku musambi okusigala ng'oli grounded bulungi. Kiva ku musambi kyeweteekamu ba kyebakkulizaamu kubeera amalala tebakuzaala nago. Ofuna mafuta. Okay. Kale, abwetu wetambudde olunaku olwaleero tubadde ne Kenneth Kimera, striker of team ya Vipers, adde life of Kenneth Kimera. Bwetu wetusobodde okubeera nga tutambula. Tubadde wane Gayaza, ewaka ewuwe, wagezaako okubeera nga azimba ennyumba ye. Ennyumba nnungi ya kivubuka. Rasta tannazimba. Rasta kola ssente ozimbe ssebo. Zimba ennyumba emyaka gigenderedde. Kenneth ennyumba yagizimba yiine n'atera n'okugwa kati wano wetuuse n'okwebaka mwebaka. Kimera business kizookola endala abantu bazimanyi bajja bakulagira. Business sinna kwanya ngenda kukula. Ngenda kukula. Njagala esooke eggwe. Okay. Ewaka wasooke waggwe then okwasaganya ebira. Kale Extreme Sports TV nze Ahmed Wahab tujja kubeera nga tuddamu okukwatagana ne interviews endala nyingi n'ebyemizannyo ebirala bingi nnyo mu ggwanga erya Uganda ate ne wabweru waalyo. Tujja kuba twongera okutuusaako ensonga ez'enjawulo. Tulina okubeera ng'okola kimu subscribinga ku channel yaffe eya YouTube Extreme Sports TV, following ku social platforms endala TikTok, Facebook n'omukutu guli ogwa X osobola okubeera ng'otusangayo mu mbeera yonna n'oba nga tomissinga out information yonna yabyamizannyo. Katonda nga yagadde tujja kuddamu okukwatagana mubeere bulungi mweraba.